Okay, abalabi bafa balungi nsanyuse okuddamu okwogera nammwe JB Tailored Fashionz nga bulijjo era tuli wano tulina Mzei Jemba akolamu kafiti no wano tulabe ku bugoye bwe twamukoledde then akikube ayake abeere smart bwe tuva wano tugenda ku ka photoshoot ya ku Freedom City tufune ku different pictures mu different fashions zagenda okwambala ya tugenda banga tumwambaza nga tumukuba obumaali obwakabi mwebale nnyo iria Mwami Jebbi n'abalala mwenna abali wano abandaba kino kyendiko kirala nnyo era nange ensanyuse nange okubeera era ddala wano kati oba sereebu bwennyini bwebwo wali mbadde nzannya buzannyi ne kati ndi sereebu wennyini omutebenkevu kyekyo kyendi ssebo ndi era nsanyukidde ddala akagoye kanfuyitinze bulungi era nga celebrity bwabeera mwebale nnyo mwebalire ddala celebrities celebrity celeb from celeb celebrity
This is Mwattu TV. TV yomuntu wa wansi.